Saabalamuzi Alfonso Winyiddolo bwe yabadde mu maka g'omugenzi Jacob Oulanya Muyenga ng'ayogerako eri abakungubazi yakyomedde bannayuganda abawangalira mu Amerika beekalakaasa olwa Sipiika Oulanya okutwalibwa e Seattle mu Amerika okujjanjabibwa. Kino kireetedde abantu ab'enjawulo ku mikutu emigatabantu okukikubaganyako ebirowoozo. You who were demonstrating, your ethnic leader was transported in a presidential jet to Germany using public funds. He was not entitled. You did not demonstrate. Bw'abadde ayiseeko ku Paalamenti okungubagidde Oulanya, Pulezidenti wa NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu asibye gavumenti okwongera okutereeza ebyobujjanjabi mu ggwanga. Baagala abo abali mu bifo eby'obuyinza babikozese okutereeza ebyenzijanjaba kuba si buli munnayuganda asobola okugenda e Bulaaya. Kyagulanyi abadde n'abakulembeze b'ekibiina kya NUP okubadde Ssaabawandiisi David Louis Lubongoya, Lina Zedriga amyuka Pulezidenti wa NUP mu mambuka g'eggwanga, Kisaaka akulira oludda olwa gavumenti mu Paalamenti eri omumyuka wa Pulezidenti w'ekibiina kya NUP mu Buganda Mathias Nsamba Mpuuga ng'onaategeeza nti abadde awuliriza ensonga eziruma abantu. N'olwekyo tumusaaliddwa nnyo ate nga Paalamenti bwe yatandika obukulembeze bwe yatuwa ekifaananyi ekya Jacob Oulanya omupya era n'asuubiza nti agenda kukulembera mu Paalamenti ewuliriza bannayuganda, eweereza bannayuganda so si ababaka abeeweereza bokka. Ne John Katombe yavuganya kuba Pulezidenti n'amyuka Ssaabalamuzi Richard Buteera bakungubagidde Oulanya. Sijja kuva ku mulanga ogw'okugamba gavumenti ekendeeze ku miwendo gy'emisolo. Nawandiikira omukulembeze ebbaluwa ne muwa n'amagezi gonna galina okuyitamu okulaba nga emiwendo gy'ebintu gikkakkana. Neera mugamba bannakyegwanyizi bali kutubba, tetusobola kugula sabbuuni siringisi omutwalo gumu, tekisoboka mu ggwanga eririmu abantu. Yerod Meya Ssaalongo Lukwago amwogeddeko ng'abadde munnamateeka omulungi. Character ye ng'omuntu oba disposition ye muntu abadde akolagana n'abantu. Abantu ab'enjawulo bakyeyiwa ku Paalamenti nga bawandiika obubaka obusaasira era n'okukungubagira abadde Sipiika Jacob Oulanya. Nze ng'omuntu emirundi gye namusisinkana gyali ebiri naye ng'owulira nti bwe nayogera naye nga ndaba omukulembeze ajjayo omutima gwe kye gugamba bw'aba ayogera naawe. One time nina kye nali musaba n'aŋŋamba nti kagamba yambulire ekyamuli ku mutima ng'akimbulira n'aŋŋamba nga mukwano gwange ate omubaka akyali omupya mu Paalamenti wandikoze bwoti ne bwoti. Obedde Utale ne lwekyo nakasiba kusakidde Green ku lwa Bukedde TV.